Ndiyo mulabi wa Big TV tukwa niliza tuchagenda maso nene songezi kwa taku kwa ngari ya fena dara hebi kufuzi akadudubu na kukasembera basanja bata andiso kuba campaign basanja bata andiso kutalage guanga na yenga tuta andise nafu ya toku kuba torch mwania jana anajawana akola wa tuli nemuna mateka wafe Rimbazi na Rukola batugambi mbu kawempe na heka atuguli la tukwa kasendala bitufu kanso buza kubalabi wafe tutaandikira au wabaka kasendala aba tulaba mbalamu siza akonyo yenze Rimbazi na Rukola ntuleno emasengere mengu aba ntubade bamanyinti ochatule eri eri ewedda ewedda bwe twatandika eno law firm na Rukola advocates and solicitors netujene mengu wa no gamba ne lwaki sente sizize wa kabaka lwaki mpangisa mu netutule eno Kanso, ebyobufuzi byengedde. Obiraba oba obiwulira. Ebyobufuzi mbiraba. N'obiwulira n'embiwulira. Fena bantu b'ensi eno tuli bannabyabufuzi. Nze siri ndi munene muze ndi munnamawulire. Naye anti wabeerawo era ekiseera ebyobufuzi lwe bibanga bikutteko. Bw'otabifaako era bituuka nabyo ne bikwatako. Naddala bwe wabaawo oyo ayagala eddoboozi liveeyo naye ne litavaayo nga gwe waliryogedde ekyo ekimutaasa akuzuula nti naawe olina okusalawo kwokozi omanyi buli omu akola okusalawo n'asalawo obutasalawo aba asazeewo okumanya buli omu wa byabufuzi gwe bw'osalawo okusirika ng'omwanyigirizibwa ayinza n'okwerabira olye yamunyigiriza najukira ku atamwe gattako kyokulwanira ko lutalo lwakunyigirizibwa kyovola ba Dr. Martin Luther King Jr. bwe yali alwanirira eddembe ly'abaddugavu mu America yagamba nti tetugenda kujjukira maloboozi g'abalabe baffe wabula akasiriikirize k'abantu k'abanywanyi baffe abanyigirizibwa banywanyi balina okwogera mu nsonga awo nga zikutte akati agaliwo gendina mu ku big media gagamba nti kanso na Rukola oluvannyuma lw'okuweza emisango emingi ennyo ng'awolereza bannabyabufuzi ng'awolereza ebibiina by'obufuzi kuva ku DP wuyo nupu wuyo wa wuyo agamba ayagala kawempe ya Muhammad Ssegirinya bituufu bi amaloboozi gavaayo mu bantu b'e Kawempe nga bagamba nti oyo naye gwe na Rukola lwaki otulyaza amaanya jangu okwatemu mu kintu kino lwaki ekisanja ekyo ekijja toyambala olidde byaffe wano miyembe gyaffe gy'olidde manze nazaalibwa eye Kawempe oliwekawempe mu kirokole zooni bulijjo manyi oli muzibuze Kawempe be Kampala zaalibwa mu kirokole zooni mu Kawempe wanu parish olutuuka ku ttaano n'okkirira bw'oti awo nasomera Kawempe muziri mu primary school nasomera awo ekyaddonda awo awo kasozi awo bulijjo olinda kyokwambala osobola okubeera ng'oweereza eggwanga lyo mu ngeri endala kati nasoma obwa puliida abe Kawempe baweereza ne bannayuganda bonna obaweerezalwaki mba siweereza abantu b'ensi eno n'abalala nga bwe baweereza kukyusaamu bukyusa oba kweyongerako bweyongezi akalulu ke Kawempe nga kakyukakyuka ate oli munnamateeka ebyobufuzi obinona muki okukumaala ettoomi nange saalyagadde kubeera mu bwentyo nga bisoomooza naye buvunaanyizibwa bwaffe bwe biba nga birimu okumaala ettoomi ani alina okubitereeza olowooza siffe tuligamba ki abazzukulu baffe nti ekiseera ekyo kyatuuka we twalina okutwala obuvunaanyizibwa ne tutya obutwala nze ndowooza obudde buzze obuvunaanyizibwa tubutwale tukyuse ebyo ebirina okukyuka tusigaze ebyo ebirina okusigalawo olumu waliwo ebintu ebimu nga tosobola bikyusa okutuusa ng'omaze okuyingira ewantu ewamu
Uyamba dechi. Ambulera. Ndayo kunkumbi. Mukiseera kino buli omu amanyi agoberera ebintu mu ggwanga lino. Enjege yagwa ku Democratic Party. DP. Omukulu Norbert Mao bwe yeekobaana n'ab'olubatu nga Gerard Silanda ne bagenda bakole ddiiru n'omusajja w'enkofiira gye tutaaba. Bagamba bo bagenda kusemberera buyinza. Era bagamba aba DP mwenna essaawa eneetera okutuuka mwambale engule. Ayo yali ako. Enkumbi kuno temujana giteeka ku bega. Omukulu Mao yali ayagala kufuna bwa minisita. Naye yakola ekintu ekikendeevu ennyo okusinga banne. Banne nga b'olaba ba minisita Mutagamba yagenda ng'omuntu ekibiina ne kisigalawo. Omulamuzi Justice Joseph Mulenga yali ali mu kifonge ekyange eky'obwa National League Advisor. Yabagamba be yali nabo nti bannange ngenda kuweereza ggwanga. Nabwe kityo ntadde obuvunaanyizibwa bwange mu kibiina n'agenda. Naye gwe Mao gwe bawadde obwa Pulezidenti Jeno, otandika otya oweeye ekibiina osobole okufuna obwa minisita? N'agenda ne Sekuritale Jeno. Kyali kifaananira ddala omusajja asinga ekyapa ewa Manerenda afune ssente bateeke endabirwamu mu nnyumba, ennyumba eri ate ku kyapa. Endabirwamu omwana olukasuka ejjinja. Ani ndabirwamu ze zitali ku nnyumba ate osingeyo ekyapa. Gwe tolaba nti oba okoze ekyo. Ennyumba etudde ku kyapa ku ttaka. Ku ttaka. Ate obadde oba ku ndabirwamu. Katuweeyo ekyapa tufune ssente tugule endabirwamu tuteeke ku nnyumba. Abasibe bayita bakadingo. Katuweeyo ekibiina nsobole okulya obwa minisita nzireyo eka ne mukene. Ndowooza ebibala abifunye, embaga azikubye, namungo lyaddayo naye eka. Kale na bwe kityo ye ekibiina ky'ebyobufuzi abalala gye bakulemberera basobole okukyusa ensi ye ayagala kwekyusa ng'omuntu. Ko gwe kijja kuba kizibu nnyo okugira mu kibiina ekiringa ekyo nga Norbert Mao akifutubaddeko. Ndabanga okugyako nga waliwo ebikyuse naye si kyangu. Gwe kuba akafaananyi. Ng'olyekawempe North onoonya akalulu nga bakugamba nti waliwo wano omuntu omulala azze okunoonyezaako akalulu nti ani oyo? Nti President Mao. Nti mukulu Norbert Mao. Kakati awo ne bw'oba ofunye omukisa oba oli awo ogumugulirira aleme kujja. Kuba oyo abeera agenze kuba nnaddibanga. Kangabaana. Ani ayinza okuwa. Kangabaana oba kangabalonzi. Leka n'okoleka naawe. Kale na bwe kityo tukyali mu kuwuliziganya ne ba political actors ab'enjawulo, political parties, formations, tulabe engeri enaasinga obulungi mu kutambuza ensonga eyo okulaba ng'abantu b'e Kawempe North bafuna obukulembeze obulungi. Abamu bayinza obutantegeera bulungi naye nze sizze kutaataaganya muganda wange Ssegirinnya. Uganda Ssegirinnya Muhammad mu kiseera kino mulwadde era tumusabira Mungu amususe. N'abalala abali eyo abantu b'ensi mbasaba twongere essaala eri muganda waffe Ssegirinnya. Singa Mukama akola ekyamagero n'akola ati Ssegirinnya n'adda engulu n'awona bulungi n'agamba nkomyewo e Kawempe. Ekisanja kye kikyaliko. Ngamba singa ekisanja ekijja n'agamba ab'e Kawempe mumpe ekisanja ekyokumeka ekyokubiri. Onoomwesimbako tomwesimbako. Entebe z'ebyobufuzi ezo z'abantu bonna. Gwe kasita owulira nga ekifo ekyo abantu bakuwadde amaanyi ne bakukkiriza. Ate olumu nno bwe babeera abantu nga ddala bazze ne bagamba ne bakuwa amaanyi. Ne bakuwa embavu ne bagamba jangu oyimirire nga nze bwe kiri kaakano n'ogaana ate kiba olumu tekiba kirungi. Amanyini oyo lwafuuka lugero. Buli eyeesimba wagamba abeejindi baŋŋambye. Nange bwe ntyo bwe nali ndowooza. Abeejindi baŋŋambye ate tugenda okulaba eyagamba nti ab'e Kawempe baŋŋamba ng'ate mu bokisi temuli kantu. Kofa baamugamba baalagawo. Nange nali ndowooza nti bonna abajja okwesimbawo bo be beegamba ne bagamba abantu babagambye okutuusa nze lwe baŋŋamba.
naye kakati gwe naawe njagala gwe nga weetengeredde bulungi nga teweewunzise amazima ddala ne bagamba nti nno nalukoola wuuyo abeekawo empe North bamuleese gwe towuliramu mulinga naawe gamba suuti mbadde nagitungisa mu kiyembe omusajja mugamba mu butuufu obadde tonnasala lugoye sente zange zinzirize kale nno amazima si byakugamba byakwegamba kubanga waliwo kyetugamba nti owalampye mwera mannyo okwesimba ku nalukooleka wempe oyinza okuwalampa naye nti munnange kigambo okweyagaliza kyewuunyisa Anko Segi yali w'amaanyi kali kutanda n'omusangawo lwakuba nti bintu bikyukana olumu oyinza okuwulira olinga agamba gundi oyo tasobola kulya kifo kino ng'obuuza nga yeesimbyewo n'ani ekirala ekizibu oba okusomoza okuli mu byobufuzi nti buli omu expert mu byobufuzi buli omu abibala buli omu expert olinga yakubuulidde kiki ekiwanguza weewuunya ninaye munabyabufuzi omu gwe sijja kwogera tayogera takola statement nga teyeetuukidde ku ground kola research owuwe tali kuba abantu ne beekuŋŋaanya bataano ne bajja mu ofiisi ya nalukoola kanso gw'osinga jangu weesimbewo amala kuddayo ddala kiri kitya kati olaba ekizibu ky'abannabyabufuzi balinga boolaba omutwe nga kulikawo ennyindo n'omumwa tekubeera matu tekuba maaso kiwuduwudu ekyo ayogera kubeerako emimwa n'ennyindo assa naye tekuba maaso tekuba matu omanyi lwaki munnabyabufuzi emirundi egisinga obungi aba tawuliriza aba talaba balala kyekyo ekireetera okubeera nga w'amaanyi okutuusa lwe balangiriramu munne naliokakkiriza era agenda mu kkooti era n'awaaba lwaki aba yeeremesa okulaba nga yeeremesa okukola ki era ekyo olumu kyekibaleetera okugamba nze asinga amaanyi buli kaseera n'oyo atagaanamateeka mubawabya nnyo bannabyabufuzi oluja nga aduma banzibye nga fayiro okulubuuta olowooza ndi nno nti babawabya lwaki omusajja tomugamba naye ye aba teyakirabye nti obulu teyafunye bamubbye batya obujulizi obulina obulaga nti bakubbye osooka kumpa DR forms kubanga constituency bweba erimu polling stations 2 oteeka okuba ne DR forms 2000 eneemu gy'otaafunye eriyo omuntu yali akuleetedde omusango gw'ebyokulonda n'omugamba sijja kuguwoza ogwo naddala ng'awaaba kuba gwe bawawaabidde aba talina kyakukola baba bamumaze omuwawaabira ateekemu okwewozaako okwo naye anaawaaba tusooka kwekenneenya ddala ddala wano oyitawo wano omusajja wuuno yagenda ne bamunominatinga nga talina mpapula za buyigirizi bwe bamunominatinga wakaayana omusango gwambabazi wagulimu ogwo saagulimu naye nali mu application eyajja oluvannyuma kuba nze omu kubajja okuwolereza Professor Ssempeebwa, Professor Frederick Juko n'ekitongole kye bayita kituwo kya katiba nga bawawaabira ssaabawoleza wa gavumenti olw'okulya olugaayu mu kiragiro kya Supreme Court kuba Supreme Court yali eragidde ssaabawoleza wa gavumenti aleete ennongoosereza mu mateeka agafuga ebyokulonda kyataakola kakati ebiragiro bye twalina byakumuwalaawala tumukube mu Supreme Court Supreme Court eragire atwalibwe mu kawome waakiri asibwemu emyezi 6 olw'okuba omutengu naye Supreme Court yagaana negamba nti baali batandise process y'okuleeta ennongoosereza n'ebiringa ebyo tetujja kusukawo ekituufu mukitegedde abe kawempe kawempe aleeta buli mwaka ekipya ate kuva lwe bande nkankubuulire gwe nga si byakwewaana nze akulembera ne mmala ne neemyuka
You can rest assured of your child's excellent performance when you register your child with Genen Schools, Bombo Kalule Campus, and Kabalagala. Due to their firm educational background, we have the best facilities in both arts and sciences, fully updated to the latest sector standards, right from Senior 1 to Senior 6, in an environment that offers a chance to apply practical skills in all fields that include a computer lab, introducing our students to the tech world, a well-organized science laboratory, a fully stocked library with all the essential books, student may need a model farm to equip students with all the basic knowledge in agriculture plus extra vocational skills. We promote co-curricular activities in sports like badminton, table tennis, basketball, volleyball, chess, and many more other activities. Register your child today at both campuses in Bombo Kalule and Kabalagala campus. For more information, contact us on the numbers below. Naye akalulu akanoonye lutali luno. Akanoonye. Naye waliwo meya mpulira meya we Kawempe Serunjoji. Naye mpulira yayambala dda. Mu Kawempe North. Ye. Tewali mutawana. Waliwo simanyi mukulu we yaliyo Latifu Sebaggala. Oyo nagira nayambalamu nagira ne kati nawe. Naye aba babiri bosembezaayo bombi nganda babagala bwa meya. Yes, I don't judge him, but the man Yaga, and I would have bagala one mayor. Yagara Kubera elevated, you are the mayor, Yagara Gram Parliament. A bagala one mayor, Agara one mayor, Fabian Nakawi. O could your horns the carry while you are banted the Yokuemupi, and the Banco Rayo Nakapan, the Gavagamba Narukola, Jacoba May, Chitalich too. Nendo's have ye quibble, maybe your foot Mwagendo kufuganya. Asobolo kakura, ya msaji ya bananga agenda kubwa meya. Na yesi politics te muka ita kazanyo. Nsonga nkulu nyo. Muka ita kazanyo nga tubi zanyira dala. Ya, nsonga ya byabulamu. Nsonga ya mbeera z'abantu. Bulikamu. Byebyo obufuzi ebyo byolaba. So bobi zanyira muno biyita omuzanyo. Oleta tabu. Nkuba chempia jogendo kulete Kawempe. Kati gwe kankubuulire linda ogenda kulaba abantu bagenda kuvanga mu bitundu ebirala bajje Kawempe yagala Kawempe ebere modo balabeko kubutya Kawempe bwekyuka Kawempe yaffe abennako abajje basome bagenda kusooka kujja na mu campaign nga twogera ebigambo Kawempe bijje bitaliye ebyogenda okukola yo abantu balina okukyusibwa mu ndaba gye balabamu ebintu tugende ku mutindo omulala. Omanyi waliwo kye tuyita okukula kwaffe kuteekwa okutambula mu bintu bibiri. Omuvubuka ono omukuza ng'oyagala afune ebintu abeere bulungi okwambala, okusoma n'ebiringa ebyo. Naye ate waliwo n'ebirala ng'okumuzaamu essuubi nti bw'okola osobola okukola n'ogaggawala embeera yo n'ekyuka. Bosomo osobola okusoma n'ofuna obukugu n'okola ekyo kyennyini kye wasoma n'okyesibako ne kiba nga ddala kituukagana n'obwetaavu bw'abantu. N'okyuka, famire yo n'ekyuka n'abantu b'ekitundu kyo ne bakyuka. Bye bimu ku bye twagala okutunuulira okulaba omwana we Kawempe eyo nga ddala akyuka abeere omuntu eyeeyagaza okusinga kaakano waali. Katandika butandisi ensonga mu ddiiro katukomaawo. Ebi singa tujja kwongera bibatuusaako kansa ali wano emmengo fe tujja kubanga tumutuukako atubuulire bunaku ekiddako.